Nzabaswa Emmanuel mujebale ko je mukwasaganya katusule mulibulu nnyo liku yugala na lifestyle buli butya a je musinzira mwina kanta andikira ko ku wano wo msajja mkuru amanyikidwa nga Pombe John Magufuli ono chidi Tanzania wano comedian ni Tanzania amanyikidwa nga Idris Sultan ono nga mzanyi wa skits ngabola betu wetu ina bano bakapale Alex Muhanji ba Mariachi na balabanji ono yemu kwa comedian zabava e Tanzania Edanga he's a very good comedian from Tanzania wano. Ono bambi enako ezisoba mu bbiri azimazeeko nga ali mu komera ekyamusibya kukera kumajja kugegenya president owe Tanzania. Wale kifaananyi kya John Pombe Magufuli ekyafuluma emyaka egiyiseeko emabega nga akubyeko kkooti ziri zikawunda ng'egeza okuportray nga wagye avudde emyaka gye emingi ennyo emabega. Ekifaananyi kino kyakomera ekisasanya ku mikutu gy'emitimbagano gyonna naddala mu Tanzania. Ensi n'ekyerolera. Ono omukulu comedian kwe kuvaayo n'ajja akolamu ka challenge oba ka video clip. Jukira Idris Sultan ono yayina ekiwalata ku mutwe gwe. Kati yavuddeyo n'asekerera John Pombe Magufuli n'amusekerera nti nawe ekiwalata kyakukeera okyali muto nga fe. Okitegeera? Miya fact ndiyagadde bwogezi ku president Gwanga nti ekiwalata kyamukeera akyali muto nga bo kye kyamukwasiza ne kimusibya. Olabira amateeka kata Uganda bemuliko sibitegeera. E Tanzania okusekera obukasekereze president w'eggwanga n'omujerega ekiwalaata kikusibya. Era kino kye kyakwasiza omusajja amanyikiddwa nga Idris Sultan comedian ne bamuteekayo munda ne bakuba ekigi ng'ekimugazizaawo kukwata kifaananyi kya president n'akikolamu ka TikTok. TikTok bakayita TikTok, TikTok laugh gye yakozeemu eyo n'asekerera omukulembeze nga bamugeegeenya nti nawe ekibona kyakukwata kyali mvubuka okaddiye nakyo era kyagenza okumaliza nga omu ku bakulembera poliisi e Dar es Salaam basazeeko omvubuka ono ne baza amakage gonna mbu banoonya bujulizi bakali babadde banoonya bujulizi ki ogenda okumaliza nga omulenzi ono comedian okuva e Tanzania gavumenti emukute n'emusiba lwa kujerega kiwalaata kya president w'e Tanzania John Pombe Magufuli. E Tanzania wano ono si yasoso kugwa munnabe waati aba comedians banje Tanzania tebasobadde kugenda maaso na bitone byabwe olwokuba batya okugwa mu bizibu. Tebiri nga wano olaba comedian najja n'azannya ku president w'eggwanga n'amuzannyira ku comedy show nane gwako watuna n'abamugeegenya mulaba ono mendo agegenya omukulembeze w'eggwanga. Bano bagundi bana bajja ne bazannya ku kabaka ne bazannya ku ani ne bazannya ku buli muntu mu ggwanga wano n'embeera ze ana bandi banyumirwa ne bikomawo ne badda kubira ne bakola business naye TZ amateeka ga comedy manji nnyo nga bw'okiwulira amateeka ga entertainment manji nnyo. Waliwo ebintu byolaswa kusaagirako one kyamukwasiza kukola bukozi ka TikTok video akabadde kasekerera omukulembeze w'eggwanga olw'ekiwalaata ekyamukeera era bano ne bamukwata. Omukulu amanyikiddwa nga Paul Makonda ono nga yakulira police commissioner police e Dar es Salaam ya omulimu gw'omukulu gwasinga okola ennyo yateekawo spy network enene ennyo ng'omulimu gwabwe ogubasasuza ku monitoringa Facebook accounts, Twitter ne social media accounts z'abayimbi bonna ne bakomedia ne Tanzania okulaba biki byebaposting. Tanzania amateeka mangi nnyo ku nsonga y'obusegu mwala ono omuwala eyakajjawa ne waffe Rosario ono gwe naliko naye ku Pearl of Africa yakola ne Spice Diana collab remix ya Jango Ndabe. Oyo mwala bamukwata ne bamusa spending okuyimba miezi mukaga e Tanzania lwa kukola video ngeri half naked yajikola nono muyimbi we Kenya obo kitegeera so bagwe baita kasabuni kati munnange e Tanzania si byangu era bokolere fuji bakola chiba kulya buli ne bakwata we no kumanya omusajja abafuga bafugisa omukono gw'ekyuma n'okwogera obugenzi ku COVID lutalo obwakitegeera ngoba mukyatenda pulezidenti wammwe ow'e Djibouti okubafuga ate ow'e Tanzania afuga n'okusinga wammwe ow'e Djibouti obwakitegeera. So wetuli kale no byatuse Tanzania ku comedian okusekera omukulembeze eggwanga ekiwalaata kye kyamusibizza n'ajerega ekiwalaata okitegeera kati awo ng'anaemakateeka singa gajjako ne wano bayinza okusiba ekyalo naawe n'olaba.